Oli ku Uganda Leero Media Channel. Sabakutu webale kubera ngo tugesa matu. Ennaku z'omwezi linnya, omwezi gwa Septemba omwaka 2022. Mukama yebale akutusiza nate mu nnaku olwaleero. Yes, kankati webukeredde enkya y'onnaku olwaleero nga ebiri mu matu ga bannayuganda si birala wabula ye gavumenti okuvaayo n'etegeeza nti omusango gwa Bobi Wine Malema Birizi gwe yawaaba egweddiza. Malema Birizi mwana tunaavaayo naye kubira enduulu eri omulamuzi omukulu owa kkooti ya Buganda Road nga wakanya HR Resident State Attorney General Attorney okuvaayo n'ategeeza nga gavumenti bwe yagala okweddiza omusango Mabirizi gwe yayagala okuvunaanira omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine. Agamba nti Bobi Wine yalimba office ekola passport wamu ne parliament omwaka gw'obuzaale era nti guli 1982 so si 1980. So bwatyo Mabirizi avuddeyo n'akuba enduulu n'agamba bannange kino sikitegeera naye nga kinajjukira nti waliwo mbega asomola ebyama okuva mu State House yakyogerako n'agamba nti gavumenti epulaninga kubeera nga yeddiza omusango era nga ne Museveni yalagidde abanoonyereza ku buzaali bwa Bobi Wine bonna babiveeko lw'ensonga nti ayagala Bobi Wine abeere nga apyaringa ku ballot paper olwo nno Museveni alyoka alaga amaanyi mu Kampala ne Central mu kukukumba obululu. Jukira nti Besigye tagenda kudda mu race era nga Besigye mu Kampala mu Buganda abadde obululu yabo kukumba era Museveni mu Kampala mu Central talinawo obuwagizi. So kati kigambibwa nti chance eno gyalina okukozesa okulaga amaanyi mu Kampala. So ffe katukomewo n'amawulire amalala sigala ku mukutu kubanga waliwo amawulire ge tuli okukolako kati exclusive news sigala ku mukutu katukomewo.